consummated or not. Okujulira. By the time the purpose of the embargo occurs, imperekeze ziba zeebase. Mpozi zisenga. Katoyita mperekeze. Tizaaliyo. Zo zinyumirwa bino. Naye mpaka weebeerawo deciding factor whether it was consummated or not. Emperekeze ziba zeebase dda. Kakati libertarian theory ekugaati leka abantu boogere, leka opponents boogere, gufuna ttiimu ebaanukula mu Africa tekolamu. Ku Africans bo tebakolera ku debate, bakozesa law, not persuasion. The Europeans and Americans ate onoyogera otya ekyobusiru nga waliwo abagenda okiwakanya. Libertarian theory yekugamba as long as government has a strong team, allow the opposition to talk. Kuba kyeboogera you can answer. Kakati where the government kakati anti-government ebeeramu kakati bo tebasobola kabaka talaba omukamu ng'ayasami bwakola statement tuleme kyanukula katayogera no abeere kasiru kubanga this was an insulating way avuma abakulu ayanukula no abaganda bakugamba nti emmese kusaba kigugu oleeta muggo anti emmese bwerabika mu nnyumba noga batukulu mundeetere omuggo tijajja agenda mmese emmese gye balinnya obulinnya nayo kyekirayo omuggo abaganda bagezi abaganda bajerezi ti emmese ekusaba kigugu emmese naye ereeterwa omuggo you just step on it emmese bazi kumuleta omuggo nti jajja agenda kubaki agenda kuba jajja omukazi nti mmese they laugh at you jajja akimyeki. A stick must be brought for serious issues. Kakati in absence of agenda setting, in absence of a credible media, which is captured because their level of studies are low, these companies are run by paupers, the journalists, the first thing a journalist, when you have a press conference, the first thing a journalist dies, they do, is to write a list of their names, submit it to the public relations officer, n'abawayo emitwalo ebiri mulyango bokolwa temuli kagawala. Anti kati emedia epuwa media eyamba etya society. Kivula tetiri mwana ng'agenda kusoma mawulire. Naye ndaba omwana omuwala nga omwala akutte kamera omulenzi akutte standi za kamera bali ku boda bonna kwega ne bagenda up country basula bonna ng'eyo professional giteeka muwala wange ey'abaavu anti sobola siyinza kubanga nze nsoma market nti media ya Uganda is it going to improve? No, it is risky. Serious investors have avoided it. Kakiri mumwesiimi mwina kusente media yonna media ebeera owned by tycoons. Genda olabona omusajja w'e Hong Kong gwe basiba is a tycoon. Media ebeera y'abagagga naye nga si bagagga ate abazze okubba abazze okuwudiisa ensi agents of the mafia gang. Kakati mu byonna temubikola media lolo yayo yokka eriemu entertainment giyaliva ani agirina giyaliva y'abakyala ani agirina bugisalibwa abalala bagikoona byebyo bimulimu ye entertainment. Katembalization Katemba cannot be newspapers are serious issues of communication. Entertainment is the last one, but in Uganda is the top. Kati bwe tulina kye tubafuna media ya Uganda tulina kyerina. That's why nti bwe twajja ku radio okutandika programu zino omuwala baali bamuyitanga nti Ndamukasa nali nkozeeko naye munno nagenda mu sita n'atandika programu y'abamawulire baagijjawo. Our first program n'abamawulire yasooka ku sita ne bagijjawo nga baagala music. In fact radio zonna ezaali gyasalingibwa zaali za kuba music. You were not supposed under the law that put up radio station that liberalized the media, the airwaves. You were not supposed to read news. Radios were purpose for entertainment. Kusenyusa. That's why this government liberalized the airwaves, not because they wanted a debate.
radio basigala bakola batya why si kyali ekigendera kyawe bali bakuba muziki nebiwaggula radio tirikizibwa kusoma mawulire according to the law. Yes. Kakati ne professionalizing journalism, the 1995 Act professionalized journalism at the level of law and medicine. Chobola bomwana amalu bubonero bw'amaanyi mu kifo ky'okusoma law, medicine nabiri ebirala n'agenda mass communication sinza mutwalayo wange Gwe nga gwe okujjako ng'ajja kubeera yasomese oba ng'agenda abroad. Yes, and money. The advantage my children have, which I do not have, is that they have a highly educated father and knowledgeable. I guide them. So my course is a man by Bakam. Tova Museveni emirimu gyabula. Gwe degree yo gye wasoma. Genda ogule Olupapular New Vision omwezi mulamba. Olabenga balanga omulimu gwe wasoma. Kakati, because you don't expect to get media. Mudda kugundi mukiyita mutya searching name downloading and download propaganda of other people era nosigala ng'oli musiru kuba nebyo bimubeerako propaganda media feeding kakati today a man like me there are three things in Uganda today. Bobi Wine you campaigning about government very important. Very important. Binu on USA okugamba gundi American gundi echo nimuchi highlighting is important because you are ignorant. The third point, Nalweso is engaged in a battle. General Nalweso is engaged in a battle with the Minister of Health over Muzata. Muzata inekyama ekimulimu ajja baabikira Muzata ajja baabikira kubanga bukedde kati bukedde ayina sayidi gyawagira community yadevuddeyo Muslim community lwaki bukedde teva ku Sheikh Muzata Muzata agenda kubaabikira fe Abaganda tukiyita kululuma kyalulumye and how to deal with it. You cannot provide a vaccine or a cure. Museveni is a myth. Chuvula baba bina bafuge myaka 35 nzo no bafuga atano. Kuba yabalimo okutegeera. Ne Bobi Wine yabalimo okutegeera. In fact mu byofuzi batugamba. Tibyofuzi biringa busamize. Bwoba ine embuzi ya ddongwe bayabitanga na byeru. Ebidduka funa ebyeru. Embuzi bwe bagirya kaseezala egifaanana mugirya. Dungu tabanja atunula kwenu. Kati mu politics, the person you fear most is the person who resembles you. Kasita omukulembeze wabaye amufaanana has gone. Omukulembeze ati amufaanana. Era ba conservatives bafuga Bungereza emyaka nga 16 during Thatcher. Nga bali kule Labour Party erimu abakozi Margaret Thatcher liberalizing trains azitunda ziwaba private sector akola atya bano ne bavayo abakozi agadde coal mines ne bavaayo coal mines nga Thatcher abagamba no, we are using backward technology, we are losing international market, our goods are very expensive, tewali abigula ne bamulwanyisa until Tony Blair came. Tony Blair yabagamba we must be more Thatcher than Thatcher herself. You must be more Museveni than Museveni himself to succeed Museveni. You must be more Museveni than Museveni himself to get power from him. Bogoni chala bise. Abatwala kaguddeyo. Alabika nga singa ku. Abatwala kaguddeyo. Why? They are failed to understand the factors that drive Bobi Wine. Tebazimanyi. Like a disease you have failed to diagnose. Twinza zirwanyisa. Never. Kakati bali mukujjanja madwadde. Ndala. Abusing ridiculing Bobi Wine, you should be ashamed. Bweki omukazi bw'aba ayagala okuzaala omwana. What is important is to get a man who can produce a baby from him.
omukazi ayinza okuba ne house girl azaala omwana house boy ye nga amanyi ali mujjanja because of what house boy is a status is not a curse. Yes, kakati when a society is yearning for change eringa muwala ayagala kufumbirwa ne bw'omuvuma nti eyo basera akasajja akakatta abakazi bameka, you are wasting time. Yes, look in what she wants and provide an alternative mu ebyo byayagala. But why have you stuck to this boy, poor boy, who comes from a questionable family? Your daughter will tell you, I'm PGT, Taina mukazi mulala. We have been together. Kakati find a man, ava mu family gyoyagala, but with those qualities. This is why tikyangu nnyo omukazi omukwanira omusajja ate gwe nagaana. Why? The man you brought to her has the qualities which this woman is looking for. Gwe tozirina. Tegere kyegambye. Tosobola okwanira omukazi omusajja gwolooza nti omujerega n'amukkiriza gwe n'omukwana n'akugaana. Naye nga yakkiriza bw'omuleetedde. Anti olina qualities ziri. You must look what bw'oba onyumye namuga naye gwe waliwoliza kufumbirwa musajja ki? If what ne bagundi abo abakazi abo batuula omuwala ayinza okuba nga alina ekinnyo kye kyakuula kimuweerera emakerere naye nga tekirina laavu olubuto lulye ekinnyo kye. Kakati you will be disappointed. That girl will not marry you. You have a wife, you have children, grown up children, you have already made your future in your 50s. Kakati ntenezalira wano abaana yazisimbaleka balina emyaka 20 kuba average ye waffe kasita tufa ng'oli muto tufa bakadde. My mother is approaching 95. Wow. Yes, my father was 85. I come from my grandfather yafa 1923 namwandu we yafa 1983. A difference of how many years? Kati nze ninamu life ewangaala bolowooza jini mweri ekitegeeza if I get omwana kati muleka bwa myaka 2 have 20 years to live. That's why I don't use short-term strategy. Kakati mwe kambabulire Bobi Wine muntu akitegeera Bobi Wine asuza Museveni nga teyebase ante ko yes because wanje yes Bobi Wine okumuvuma tekikola ani kubuulira Bobi Wine ate kati mu byobufuzi byakola kati avudde mu politician kati statesman. The statesman works for harmony. He's not selfish. Yes. Kati ate yalinye mu kiti kirala. Kakati Bobi Wine byakola ate bya statesman. Bya Museveni. Harmony. A statesman, what's the difference between a statesman and a politician? A politician is opportunistic. Short-term strategies. I want to win an election. A statesman works for harmony. Even if I don't go to rule this country, but can I make an improvement? Can I create a situation that forces the ruling party to reform? That's a statesman, is not a politician. Yakola bibye kyobulate Bobi Wine temutegeera. Stage yatuseeko ndala nnyo. Bobi Wine ojja kusoma akatabo kange nkubuulira. Bobi Wine and the story of Kasobeza. Kasobeza mu Baganda abamubbi wawaka. Katandikira. Bobi Wine and the story of Kasobeza. Abamubbi wawaka. Yes. Ne bifonga sinagenda ka kusoko bakabuli kutunanyo. Abana ba Ibrahim Bossa Kibuuka. Abana ba Ibrahim Bossa Kibuuka. Ndaba wano nnyo Kafumbe. Sewagudde Badru Sara Nambasa Janko Mutete Masoli babikana ku nyingi nnyo maama waabwe Mariam Namansi Bossa era namwandu w'omugenzi Umar Bossa Kagbe azikiwa no ku leero omukaaga Makage Masoli Mutete sawa sijja kubeera 8 ez'obweggulo babikidde oluganda okunaba emikwano amasanga awulidde ategeezeko nga abana ba Ibrahim Bossa Kibuuka Noah Kafumbe Sewagudde Badru Sara Nambasa Jali Ansereko ne
abeeruteete masooli baleka n'ennaku nnyingi nnyo mama waabwe Mariam Nalumansi Bosa era namwandu w'omugenzi Omar Bosa Kalule agenda kuziikibwa olunaku olwaliro. Yogera ku mutindo gw'enguudo kati nsobola okutambuza ebyamaguzi byange paka mu katale ate mu bwangu obw'ekitalo. Olw'obwagizi bwa gavumenti mu kwongera omutindo ku bintu kati kyangu nnyo okukola amagoba mu by'obulimi. Olina okugiisa ono. Osobola kutola zaka mu bino wammanga ebyobusuubuzi ente embuzi oba endiga amakolero amayumba agapangisibwa emigabo ettaka oba estate ebyobulimi omubisi gw'enjuki okumanya emisingawo kuba nooti 772 munkubireka bampeereza ekijase kyange kino ekitisaati ekyamuseveni pewenzibwa Aloysius ajjidde wansi w'ekibiina ki National Unity Platform era kugamba nti yekka yalina manvuuli. Bannalubaga South gye musaanye okweggamamu mwewonye ennaku eyiika obukuba ebadde bayimbye endubaali kukwata busoomo alangiriza mu Lubaga South mu Paalamenti ogwamwe guli mutumanga ku nkulaakulana erabwako gy'aleese mu kitundu nga tennasaba na kalulu. Mukasa alayira okufiira mu kitooke kya Gonja nti singa mukalulu ne mumukakasa mugenda kuba musena ku jjengo. N'olwekyo londa Mukasa Aloysius akukiikirire ng'omubaka wo ng'otunula butunuzaabo lya kabonero ka manvuuli ey'ekibiina ki National Unity Platform olwo ebiseera by'omu maaso bibasange nga muligitanga ennyana etegudde yes kakati mbagambye yes mujja kasoma kali suppose kufuluma lwaleero but editing naluddewo because I've had kibula nvuma onkubira esimu ndi mu byange nayina be natutte emisinde n'embwa n'enzita gwe lawyer we yakubba gye wange naye you are stupid you people koko byekubuuzaako mbw asimanyi bwe mbuvuma mukabuteeka nja bavuma nnyo kakati nkukolya nkugamba let me be a doctor to tell you as a political scientist. One look at this election is a unique election. Omuntu yenna atategeera nti kuno okulonda kwa njawulo mwebafu but many don't. This is the only election where we have the 10 commandments to follow. Kooti yatuwa ebiragiro 10 okulonda kuliko tubadde tulina kwa kivandulo kyobula banza ikani predict nti bwenda oyo musajja byabakama byakola wirula nawe like sekono oyo musajja byabakama ajja kubanga omusajja yaleeta akavuyo Kenya mu 2007 yali jaji njingoyo n'avuluka akanunaga nsimanyi yawangu. Yes, that man is heading into that direction. I'm telling you. Yes. Get a political professor to sit near him and a lawyer to sit near him. An electoral commission job does not need populist. Ntigwe oyite bagoberera obululungu obuteeka mu sitowa aba opposition enkya bwe bakugamba nti bwe twalaba bwali bweru bafulumiza bwa bbulu. What will you do? Akyekubuulira. Do we accompany the Governor Bank of Uganda to print currency? Is there in the law that a chairman of the electoral commission, when ballot boxes arrive in a country, he must call all the people involved, the stakeholders, the balabanga abugala bagenze n'ebisumulizo wabibawadde buli omu amumwadde kopi kulika kufulu mekateeka ke kufulu 10 eza buli yeesimbyewo nga bw'oggulawo baggalawo. That man is going to cause us chaos. He was unfit for the job. Buina kujja electoral commission managing. Do we accompany the Governor Bank of Uganda where he prints money? Tumwesigana tukubira sente. Bw'otwala dokita mukazi w'omu ddwaliro edda wabeeranga obakinini kati omulekayo wekka munaamaliriza sawa nga mmeka amusawa 2 jangu omukime eyeeyambudde nga balimu bombi omukazi olubutanyirire okukamala okebera olubuto mundu oba lusembedde oba lukola n'ateekayo nga we bwe bakugamba
omusajja dokita bwakugamba kale beere nebbuba lyo naye omusajja dokita bwakugamba tikomawo musaawa 2 bwovuga emmotoka gipakinge wali ojenga osobasoba olumike kale beera nebbuba naye ngaokuuma kikyo olumike naye dokita taita kugamba mbu nkomewo musaawa ngameka saawa 2 nja kuba mumaliriza omalirizaaki empisa emala saawa meka buba naye ngaokuuma kikyo kakati gwe olina okumanya certain things abantu balina privileges so nkugamba that's one point this election is very unique why we have the 10 commandments call them recommendations whether they apply or not nebo bakugamba abalamuzi kyetwajje wambabazi mbabazi kyeyakolera eggwanga lino lyokulonda kwa Uganda kulina benchmarks bagolola bayita okunalifayinga n'okuba enduulu. That's a very big point. Okulonda kwa Uganda okujjako nga kusaba nnyo, but this must be the 5 years for Museveni to prepare an orderly retirement and handover. Kati infactor yakumeka yakubiri kati kuno okulonda tukuyita kwa kyawulantamu. Atafunye mu myaka 35 gwe wasiraana era Museveni n'amala asumulula ssente mu kalulu kano ataagwa kuba gwe bawa biliyoni aganti waayo bwekiyiika nga mizaani etagala bweki badduka buddusi gasamye gati galinda Museveni agawe ssente gadduke kati ffe ba committed people ba Museveni ffe tukola tewali ssente antajja zita ate olaba akalu kalimu ebbugumu babala nnaku nga kisiibo naye ate mu abasiraamu temubalako essiibo kuba is a punishment. Naye omusajja anaawa mu wiiki esembayo anaawa mu eryo Museveni oye abaali balamuza amayumba kale gasamye kati gasamye ng'ebinyina wabyo byaleetedde emmere byasama biti ne byasama aziganye n'akawunti n'azisiba. Museveni oye awo muzeeyi akola singa buli kalulu akola bw'ati gwolabayo abagula amayumba n'ettaka nga birinye tewali ssente gonna buli kimu kikuba essimu fe waffe twakoze abavubuka ewaffe waliyo abakyuse bagambe nze siri mu ebyo nze sikola ku sekurite jangu ewange oyogerereyo ebyokulonda nkutema embooko ziwuli. That's a very important factor. Atafunye mu myaka 35 ntakoze eki omugagga ne bwaba yakoze olumbe oba embaga waliwo essaawa z'otuukirayo nomanya nti kati empombo ziweddeyo bane munoonyeze waawe ennyama esigadde waawe bayita n'okunoonyeza mu magumba kati gwe tofunye. Yes, the next 5 years is to enable Museveni to prepare an orderly retirement. Is very important. Kakati another important factor, government bwerwawo ennyo tukiyita political inertia muvamu akakundi akazu ne mwenu mwekali akazu akajoga ennyo akati akabbye buli wamu kakati akazu ako kaba dangerous katemula akazu ako kana akazu kabi nnyo kakulemberwa omuvubuka omujoze nnyo. Museveni talina problem abantu bonna bakuba muvubuka ono n'akakundi kakava ne bakajije baani abo ayisibe ekuba. There is a rebellion in NRA, a very big rebellion, and what has the kasomukazi agaana okufuluma mu nnyumba nga mukubagana kufa kati many people who have been humiliated by ganga y'omulenzi oyo esabutafuge eri mu gavumenti tebafulumye nabo balwanira muli tajja kitugobamu. Very big factor. Naye alwana ne banne. They are young, they have accumulated a lot of wealth in a mysterious ways, they fear reprisals. Tebalina gye balaga babazinzeeko. That's a very big factor. There is a big fight, a fierce fight in NRA between the group y'omulenzi oyo who wants to succeed Museveni by all costs and the moderates, the extremists and the moderates, the subterfuge, the kazu within NRA. Kakati mwe temukitegeera nti you see Museveni is going to retire
in 5 years. Some of these people are young, others like me, we are young. Tetukyayinza kukola na kazu kano. Tusobola kukola nako. In fact, for me, if this Kazu succeeds, Museveni are joining the opposition. On the spot, Bobby, this young man is worse than Bobby Wine. I join Bobby Wine to fight this man if he succeeds the president. Museveni. And it is we are many who have that position. Many. Yeah. Kakati ane tujja tufuna omukisa nti ne mafia gang is divided into two. Has split into the moderates, abasajja abakulu abalowooza nti tetulina wakuddukire wanti retirement. Abo be balina links ne Bobi Wine. Bobi Wine information yagijjawo. Bobi Wine mayinja yajja nadde no bagaddayo omukette. Bobi Wine mayinja olwaddayo. Bobi Wine yalina message ku ssimu nti mayinja azze kuoketta yamuga nti mulekedde bantu. Bobi Wine talina ekintu kyatalina mu government. What is happening in the government? Why? He is linked to the moderate wing of the NRM government. Abatagala bavubuka abajoze mutani wa kajija abo kano kantu ya pusi kano kakanagisa akali mu new vision baka helu batayebwa ba gondi waliona akalala bakayitani gondi akali kagala okuba sente za National Security Fund. Kakati once the government, once the Akazu split between the moderates and the extremists, what do you do as Bobi Wine? Let me give you examples. In Kenya, mwibala banga Kenyatta akadde agenda kuvaako. The Kikuyu mafia ngaka na komuvuko oyo kaina omugagga nyaawunya omuyitirivu wasa government n'awasa n'egundi oyo ayina abajozi abayina ababawaga. Kakati Akazu splitting into two. They created a group called the Kikuyu Mafia. The Kikuyu Mafia was headed by Mbuyi Koinange. Mbuyi Koinange yali mugagga nnyo, mukwano gwa Kenyatta nnyo, n'attaba nnyo okuva Malawi nga ayagala afuge Kenya at all costs. To protect his empire and to protect himself against future reprisals. N'akwata abayaayi nga bano bebakwata bamusumba baani abo bebawa obuwisente babutuliikazi ba psychophants abalya ssente abakolera mu Sortirani gundi n'abakwata ne bajja ka gurupu ye nga yeekwese Mbuyi Koinange n'aga nti constitution ega nti president vice president takes over and control the country for 90 days until he organizes for this election to get his mandate. Babonyabonya mmwe genda osoma akatabo kammwe the making of an African statesman. Kenyatta yamuyita n'amuyita ewaabwe mu Rift Valley nga ayina y'amaka. Laba yatuuka essaawa 2 mu yinadda akatebe n'atuula. Kenyatta tazuukusibwa musajja mukadde n'amugaa nti Moi wasuze wano ye why nti anti wampise obudde nninda kwogera naawe. Kenyatta n'amugaa nti why gwogenda okubeera omusika wange nkutestinga nkutegedde iwe patient man yamanya kiwali nga mutestinga naye Bukenya bamubalira ebitooke n'awoggana. How would you detect an enemy? Yambula nenzirekawo ate waliwo mobile phones nabadanga ne bacontact nazikula naye zavundirawo nentegeera nti Salimu Saleh testing me. What type of this young man who is interested in bayekera nga tebamukwata bwali buto nakubanga story mwanga yampita nanga nti olabye ku Salimu Saleh nga bali mu nsiko mweyitesibye ani yasooka obbaga nti Commander Salimu Saleh ajje ku military commission. The following day he met Salimu Saleh nanga nti amwe junior man ba political wing bali Nairobi singa sirebeta wasale mpita wakuzanya no ne nategeera nti lwaki Saleh ampadde ssente ngule exposure za cameras nga balina camera my first time era newujja gye babiteeka balina omuvuka yakwatanga ebifaananyi bamuyina yabeerangawo anti wensoko nalaba kayigula kyobulanzi omuntu bwe mulaba tetutaŋŋana. Nali nsuze Namusaale ng'enkuba etonnye enkuba netonnya ekiro ng'essomero ly'e Namusaale bali bambudde
kati Sala agenda okuntunuulira nga nkankana n'agamba ADC we Kayihura tigenda oyo give that young man a cup of hot milk and a military jacket yebikke. I'm not a gundi. Very arrogant man. Very arrogant. Mbala. Kasanda bantu wano waliwo bwe baagala okunfugiranga ntema era mba mukazi saali fumbiddwa. Kati nkugamba nti Kenyatta ekyayamba Kenya kakati baleeta change the constitution group mwe yaleme kufuga kuba Kenyatta yali akafuna ba vice president babiri yalina Odinga ne bamugoba naafuna Mulumbi ng'ava mu Mbaasa nga Bakikuyu bamujoga kwe kufuna Moi yali afudde mu Kaddu nga bamajinze Kanu ne Kaddu kakati Moi from humble beginning yali musomesa wa primary 6 Kitewa Mudavadi ono ye yamujjayo okumujja mu busomesa muyingiza politics nga mwogezi mulungi verero kwenti ava muri Rift Valley ate Fatairo area Abakikuyu bagenda ne bawamba muri Rift Valley kakati Kenyatta n'abala ti if I get this man ti ajja protect ire yamugamba nti nkulekedde Abakikuyu muri Rift Valley muyo hambo bamupako n'omukazi omusajja nga mweta Kisunguli namupako omukazi Lilian nti gwe mulunzi wento yizo kuwasa omukazi Omukikuyu namuzimba mwene ekizimbe Lilian Towers je kiri Nairobi Kisunguli very rich gun yayina omuserikali wa police buli wagenda ewaabwe amukuba empi yayita ku road block nga vice president minister of internal affairs mau namugoba namukuba empi kuyita ku road block the Kikuyus really humiliated mwe era mwe yafuka president oyo mau yadduka n'agenda Kenya namuyitayo namuga sigwo wankubanga wakoleranga balala bakutumanga yes kati Mbuyiko inange Kenyatta bwalwala Mbuyiko inanga agenda akuma wali oroki Charles Njonjo atone jeno alimeseza bano bambuli ye Charles Njonjo yali moderating yasoma very proud man le masoti kenga galiko Charles Njonjo Mbuyiko inanga kolanga nyo Mbuyiko inange yali gundi wa Kenyatta nnyo close friend we nnyo natabane bonna batomu Mboya bagama Pinto bajeje kali yuki afuge gwanga atolo kosika kati bwokola ebikolobero oti abalala gwe you become inward looking nti you know kwate gwanga ngoli kwata wali gulawo gwanga lina bananyiniryo tebayiwa abantu mu luguudo nodduka kati Mbuyiko inanga agende mu Mbaasa agumba Kenyatta afenga wali erangirire kagati Mama Ngina saved Kenya young as she was they are saving Kenya the first family can undermine succession can help the country depends on the maturity of its members kagati akola tiawo Mama Ngina akola ne dokita jia doctor ali kumulodi dokita Jambuli nti Kenyatta afudde teyakaba kwe kugamba gundi nagamba Mbuyiko inange tigenda keeka omulwadde awumuddemu Mbuyiko inange bwagenda okwoza engoye z'okukyusa engoye ali ku vigo bwati ali ku kitanda alinda alangirira awambe omukazi n'akubira mu yesimu ku kirandi mayini the eyes of the country have closed Moi drove from the Rift Valley at night atuuke mu Mbaasa Kenya nsi nnene nnyo nga busaasaana tebanayogera nti Kenyatta afudde the eyes of the country have closed kakati Moi bwatuukawo nambuulira nti okoze eki Kenyatta mufu afudde nti naye take over tukole tutya nti kubira Mulingi yali je amekamanda Meja Jeno Mulingi alwanga denna aluddewo Mulingi yali yenyweredde omwenge gwe ng'atambidde mulevi kabisa yomugamba nti waayi balina erinnya lye bajerekanga Moi ani afuka kati eggwanga Kenyatta afudde wacha hiyo Moi pana sumbua mimi naonana baadaye ni mwenge Moi became president because the army commander was drunk and the woman Mama Ngina yamanya nti Ekikoyo could not succeed Ekikoyo nebo wa Moi era Moi olwokuba yali ati obwa president yaga mfata nyayo bufu bwa Kenyatta Moi never changed the Kenyatta's currency Moi never named any of Kenyatta's monuments in his name he created his
Moi University, Kenyatta University, Moi Airport, Jomo Kenyatta International Airport, Mfata Moi, until 1983, Lwagala Muamba. Air Force yalegale Muamba nge commanding wa Muchikoyo, Major General Joseph Gund, Major General Joseph Kariuki. Atenga bajaruo bebagala Muamba. Ame commander Mukamba, kukuleta Omusomali. Moi appointed the Somali, Major General Muhammad Mohamud, to command the army because he knew a Somali could not contemplate overthrowing a government in Kenya. Yajayo neutral tribe. Yes. Kakati gende Malawi. What happened? Omukazi ne Charles Njonjo baagana an extremist group okuwamba Kenya to succeed Kenyatta. Bamanya bali wasi. Gende Malawi. Mama Kazamira. Ukimanyichi gundi yoyo. Kamuzi band. Yeta ino official wife. Bamitanga mistress. Hostess. Mama Kazamira. A quarter of Malawian economy belongs to the Kamuzu family. Kamuzu teyalaga bana. Tewali amanyi bana ba Kamuzu. Kamuzu banda. Engwanzi. Empologomo. Kati yakaddiwa. Bwakaddiwa. Ebaga mu ruling party. Let us replace Kamuzu. Kamuzu akaddi. Mama Kazamira n'agaana. Yenga alowooza nti Kamuzu ajja kuwangula afuge eggwanga by proxy. Kenya first lady akyusizza ono yalimu okumanya situation. What happened? Kamuzu was sponsored as the presidential candidate when he was in Nairobi. Yabuuzanga n'okubuuza nti omuntu wange gundi wawo. Minister yatulanga wano aliwa nti yafadde. Agwanga ne ligaana. Bwe baakola baalonda Bakiri Muluzi omusiraamu unknown ne bamma Kyakufa Kihana. Kuba Kyakufa Kihana yali alwanye nnyo nani? The two extremes. Abe Malawi baalonda ono little known. Baagana okulondako the two extremes. You go to Rwanda. The Hutus split themselves. The northern Hutus headed by Agatha Habyarimana. First lady, Neno first lady. The first family has an input. It shapes the succession. Agatha Habyarimana yasipulatinga Abahutu. The Abahutu. From northern Rwanda, Habyarimana bamuyitanga Mulera. Nabaga nti Omulera ye mwana azaliddwa Omuhutu n'Omukiga. Oyo bamuyita Mulera. Habyarimana bamugambanga nti ava Kisoro. Omukazi najja n'abasipulating. What did the RPF do? RPF sided with the moderate Hutus, not the extremists. Do you understand what I'm telling you? I'm explaining. This is what Bobi Wine is doing. The NRM government is split into two. The Mafia gang is split into two. The moderates and the extremists. What Bobi Wine has done, can I become president of Uganda? Kubanga Bobi Wine bw'osoma ekitabo kyange yaleetebwa bamafia. Bamafia n'abalemerera bwe bamuwa Amsterdam bo tebaategeera ti Amsterdam is a recruiting office of CIA. Bobi Wine is under the total control and protection of CIA. Bye bakoze Bobi Wine goyinza bibeeramu. Walabyeko presidential candidate oyo ajja kuzannya Abamerika bajja muzannyamu ne Philip. Walabyeko presidential candidate atambula ne bulletproof n'alemera mu kalulu. Ani amukuuma is monitored by satellites. Laba Yasami. Laba Yasami. Ani Yasami? Gwe. Yasami. Do you know the driving force behind him? Ngasityati. Wali olabyeko Besigye yagenda mu America ne bakuba Twin Towers n'akomawo ng'okusima ebbomba kuba talina laaba. Mbabazi, the Americans could not accept Mbabazi. He has Chinese leanings. Nga secretary general abatwala China. And feet. Ani amutruckinga. Oh no. Fitting mu American candidates. America is identifying younger people in Africa. Gwe batunuli bafaanagana. Uhuru bamugamba nti atamidde nga bamukuba amaaso mu myufu bwe gati. Tebamujjako empuluturizo ayisisi. Why? Empuluturizo twadinda ko. Empuluturizo gye bamujjako. Twajewo. Shija gundi. Urahira ngalooza nti eruwo because Clinton is eruwo Mayor Obama he can also rule Kenya. Yali mabamuzanya. Ono omugala omuwala oyo eyasuula gavumenti ya Sudan ne Bobi Wine yani asinga. Tell me kakati gw'ovuma otya Bobi Wine ntasobola kufuga ggwanga
ng'ate kusasira ali lower than Bobi Wine advisor wa president. Ono kundi yani, ono mulima yani. Buchaman advisor wa president. Kakati advising a president mulala obono waffe. Kakati wekibanga Buchaman kali become an advisor to the president. Kakati atona musinga yaberechi. Nze tayita biteekamu ebyo ndivuma. Already, your positioning at Nze sivuma Bobi Wine kubanga nze nina undefendable things byesiyinza kuteekawo. Sisobola. Kati nze mu kuvuma Bobi Wine siriimu. That's not a strategy. Kubanga there are contradictions that I cannot defend. Kasa analysis ulema ti Bobi Wine akoze ekintu kyemutategeera. He is consolidating the moderate group in NRM against the Kusimisi group. Ekyomuzikira ky'obukirinya nako kuba ku bwereere ate nga tewetaga MBs yadde osobola n'okuweereza MTN Momo ng'okozesa Ayoba. Kyalira omutimbagano gwaffe ku www.mtn.co.ug kasale my MTN okudawunloading app everywhere you go. MTN. MTN erungamizibwa ekitongole ekya Uganda Communications Commission. Ndesobola kuvuma Bobi Wine. No. Ekyokuvuma Bobi Wine, it has a lot of contradictions. There are many things you have to defend. naye kali inflated kyebadde kubuuza Anti afiitinga mu bali be baagala. Afiitinga mu American interests. Yes. Bobi Wine fits in the American interests of using unknown people who are popular, not celebrated politicians, to flash out the Chinese influence. Kyobabu bw'omukwatako America ekankana. Bw'omukwatako America ekuteekako sanctions. Anti nkubuulira amala biseera. Akabonero kange saawa era nga tuli ku budde eno ye saawa Sserwadda Sulaiman Kidandala mbakiikirire mu Parliament mu kalulu ka 2021. Amanda Richard, chapati ngampula mu mulala ngirayo katono. Sweet anange chapati ziweddewo ate mukulwaleero chapati nakawunga nabisinze kutambula. Kituufu ddala kubandiddeko ne kawunga nga mbutuufu kawomawulala. Ebintu bino obigulawa? Tomawulira ku ngano mpya nakawunga oba spoon flour. Ngane kwata mango okomu nkugambye abagiriddeko bo bagitenda butenzi ejjira mu bipimo bibiri omuli ekiŋŋano okokosa n'ekyakawunga kakasooli erimu ne vitamins mwenda weddu okukosa n'ebirungo ebirala ekwanguyiza ekwata mangu n'osobola okukekkereza buto. Supreme Flour esangibwa mu supermarkets n'ezisinga obungi mu ggwanga ne mu maduuka gonna. Supreme Flour ekolebwa bano aba Mandela Millers abasangibwa e Busega ku Masaka Road. Supreme Flour, a product of Mandela Group. Okumala ebbanga ddene kati House of Zaka and Rockford Uganda yateekawo ebyobufu okunganya zaka okugigaba eri abantu beerina okugasa mu buweereza bwaffe. Tufudde nnyo ku mbeera z'abamulekwa abakadde abateesobola bannamwandu n'abavubuka nga tuyita mu kutondawo emirimu okuweerera bamulekwa ebibiina by'okwekulaakulanya okutumbula ebyobulimi n'obulunzi wamu n'okuteekawo ebintu ebivaamu ensimbi eziyimirizaawo obusiraamu oba kiyite wakufu. Buli muntu yenna atola zaka mu mmaali ye aba atuukiriza empagi y'eddiini. Zaka ejjibwa ku bintu ebivaamu ensimbi ng'ebyobusuubuzi, ebyobulimi n'abafuna omusaala eri abo abatuusizza. Osobola okusasula zaka ng'oyita mu bank oba ng'okozesa enkola eya mobile money ku ssimu 0777 22 12 21 oba 0706 55 19 19 oba
lujja butereevu ku ofiisi zaffe eziri ku Plot 9 Perryman Garden, Old Kampala, opposite Old Kampala Primary School, House of Zaka and Work for Uganda. Ku lw'okutoola Zaka mu Mario. buli amasajju genda kwekulu mu Uganda wonna ne Coca-Cola. Mami, mbadde mweraliikirivu nga manyi togenda kusobola kujja kunkyalira. nalisobodde ntya obutajja ate olabika bulungi kirabika essomero terigiyisizza bubi Anti batuwa emmere efumbibwa n'ebutaatu n'ebirungo bya vitamin kotimbuto emmere ebeewooma ate nga nnungi eri obulamu bwaffe. Bamye manyi vitamin zino nnungi nnyo mu nkula yange. Emmere y'abaana yonna tugifumba bulungi nga tweyambisa Fortune Butto ajjudde ebirungo by'omulembe omuli vitamins A ne D. Omwana w'omuwentalizo y'obulamu ennungi ng'okozesa Fortune Butto mu kufumba omulungi eri enkula y'abaana bo. Fortune Butto, the taste of Uganda. Nasolo yanvula sikolosanga mulembe nnyo yadde ne bodi abasomesa bonna batendeke mu environment y'omulembe nnyo ebisale bisomokera ddala eri buli muzadde abaana basula bulungi balabirira obulungi music gas and drama tebenkanika fire nasolo yanvula school basangika mpere wegayaza road otegedde Bobi Wine Yes, tukomye watuliza ku mukuto gwa Paalo okufera ekikumusaafu lizumira fama kula ya mutwa bulijjo nze Nyombi Mahmud ndiinemu ebitamala kakati kankubuulire tunuulira Museveni tunuulira Obote ne Paulo Muwanga. Paulo Muwanga yawaayo ekifo kye n'akiwa Kakonge mu 60s ng'Obote abbye Kakonge amulimbye sekitale kino. Paulo Muwanga bwe yajja yagaana okutuula mu ntebe y'Obote. Aba DP balowooza ti Muwanga agenda kuwamba Obote. Yali chairman wa DP Mukono mu Kiwanuka Musisi n'amuwa ente seddume y'ente olw'okwebaza Muwanga emirimu gy'akoze. Bwe yajja kubi n'ayiisa yalonda gundi Lawrence Ssebalu eyali minisita wa Beni wa finance. Aba DP ne bagwa amatu. But Muwanga knew Obote. Tiito yuko yali anyuza omwasa omutwe. Muwanga yali wano omubatiza era teyeepangira mu ntebe y'Obote. Mwanya Muwanga yali mugezi. Bwe bawamba military commission yateekawo akakiiko nga kakulira omulamuzi Namukyonjo. Presidential commission. Muwanga teyatula mu ntebe y'Obote ya president. Kakati aba Muwanga Muwanga ategeera nti baagala mwejjako. Be extremist balwana ne ba moderate. Wakasisi Peter Otai Luwoliza Kirunda and that type. Muwanga agenda okutegeera nga nesimisa apo n'akyalo. Muwanga agenda okutegeera nga extremist bawamba party. N'ategeera nti akaluka and you must know ebintu bya Uganda bitabuka mu mwaka gwa kulonda. 66 we are supposed to have elections in 67. Obote 85 twali tulina okulonda nakati mwenyolanyola mu byakulonda bino. The year for elections. Nobody had promised elections in 70. What has the cost 71 bamusigukulu? You don't have time to look at your country's history. That's your problem. You don't have time. To me, innocent. To sit down nti real scientist nga mwanje ajana napa mu laboratory n'atunda ventilation system ne balimba ensi yonna kati covid saba malawo njagala kifaananyi kyo naye singa nfuna akimpeereza tumusaasanye nnyo omuzira w'eggwanga mwanje dokita mwanje ate si yalimbanga president tulina covid tulina covid tulina kibino byonna ebyobusirusiru bye bakola task force ensi efe eggwawo. Kakati nkugamba nti Paulo Muwanga bw'ategeera nti after 85 ajja kuba irrelevant. Ministry of Defense bali bagitutte. Peter Otai, Minister of State for Defense. Ataddewo
special force nga yabateso paramilitary to counter Muwanga era lubalonchinga officially ngeyambala bya brown yava bombo Muwanga nalagira regular army nebattamu 3 ebomba awo naga nti batubulidde ko tubadde tugaba iruweero Museveni ayingidde. They have a different uniform. I was not informed. Smith upon a chaka bamukubira embuyanga akimye ebyokulwanyisa abakyonde bamukubirayo Muwanga yaga nti ane coordinated troop movement Vice President and Minister of Defense ani yabika oyitojoko kusaba 12 Paulo Muwanga ategedde tibe extremists bamukola ki bamulyawo. What did Semogerere do? Semogerere joined Muwanga government gibasudde nga Semogerere Muwanga yamubba obululu. This is a decision attitude to make. Support the extremists Lwakasisi yaina nasa Kirunda yatambulanga ne detention orders otayi singa yakwata power one ne Museveni yaliruddewo okuyingira wano. But Semogerere took a bitter decision. Yes, Muwanga cheated me, rigged me out, but he was doing it on his behalf. Of the two, the moderate Muwanga had reformed. Nazawone yetawanga abantu initially. N'ekibiina kya Fedemu n'akizaawo. N'alivayivinga FM. Ne Fedemu n'agiwa mutabani we ng'aje. Yagenda okuziika Nabbingo. Waliwo owa IPC gwe bazze. Ne bamugamba abasajja bamusangaana babano bagundi abo babala abajingajinga babatambula n'emmundu. Chairman wa UPC yali ayina emmundu. Naye ng'ekinaabiro tekiriko dirisa temuli ebitayimbwa gya nagalale bwegezi. Kati amala okukoza omuyekera wa Fedemu ali mu dirisa. Emmundu eri wali kasa yamala okuyiwa sabuni mu mutwe. Navuga nti wayi akafu ako katuwe. Naye Muwanga yagenda okuziika n'abagamba temujja mu ofiisi yange kumbulya abayekera bakuliddeko ki. Waliwo omusajja nga bamuyita Sseggwanga Musisi yamuyita ewuwe mwamugamba naye Sseggwanga Musisi wakiri wali wagidde abagundi abakayiira naye nowagira Museveni olwo Muwanga atandise okukola takyatta bayeekera ategedde kati alwanira survival ye. But Semogerere of the two the Kasisi group and the Muwanga group, Semogerere decided to support Muwanga group. That's why it embarrassed Semogerere. Semogerere served under Bitandi served under Okero, Honorable Kutesa served under Okero as Attorney General. Why? Because that government was intended to exert pressure on Museveni to join them, and it was isolated Museveni as a Muwanga. What did Museveni do when he captured the power? Bonna yabaleeta ate. Abali mu government yalutwa bonna yabajjayo. Including Kayiro wa Fedemu, Kayiro wa FM, Negadi Emina. Namuwa wa minister. Why? Singa teyabawa wa minister bwe balikoze a formidable opposition. Era naye tebamutegeera banne. Abalwanye tuzze government yodogikemulidde ba DP. You have to make a decision. Museveni wanted to consolidate himself. Tukita mission oriented. Tukita situation evaluation. I evaluate the situation. What is appropriate? Kiri nnyo mu ntalo. Nti General must evaluate the situation. What do I do under the circumstance? Orderly withdraw? Panic withdraw? What happens? Mugezi nnyo. Bamunda. This is the moderate wing of the mafia gang. Ye baliya Bobi Wine. Bati omulenzi ono ne banne. Batayebwa, bakaheru, bakanagisi, bagonde ono semanyi wa. Abo group batu mwebaze. Obujuzu bano babutya. Babutya nnyo. Olaba babba omusajja n'abawa chance okubeera ba signatories ne bamupa 2 billion. 2 billion bazimubbako. Are those human beings? Kakati Bobi Wine yakimanyi bani abamukuba. He knows. Bobi Wine knows that the extremists are behind what is going on. And I'm with information. The moderate gund, mafias, bebamuwa. Abatakola bano badukira bajja kudduka. Ati banadukirawo. Banagenda China kulya misota bajja bakwatira wa. Basasulibi balidde sente za COVID biki. Kakati nkugamba is ekyo Bobi Wine kye yakoze teri mu nabyabufuzi byawana akisobola. For instance, if we are all in opposition, why should Kawalia stand against Kasibandi? You are going to divide your votes and Betty Kamya is a winner.
This is an liberated area. This area is liberated. Museveni never attacked Kayira as a group. Neya kugamba mu kitabo kye nti Kayira used to create trouble for us. Yagenda nga nakuba amajeka government nadduka nga talina plan. Natusyankalanya mu nseko. But Museveni did not attack Kayira. Why? That was a liberated area. As long as Kayira was a more, Kayira government will be destroying. This is a liberated area. What does Bobby Wine gain by going to Kamuliandama in Kadaga, Ngakadaga Musumba, is a Butulika, a puppet of these younger people? Who doesn't know people who go at night to Kajiger's place at night? Tebaba man, Kubira Butambi, Dokemi in the one. Very Wakajagereshiro. So it is not in the interest of Bobby Wine to undermine Kadaga. This is why Bobby Wine decided to go back to Luwuka. Why? Gundi abaddaga enda kugwa. Bobby Wine would walk over Kunga and Bamukuba Diagas and 7 hours. Tiagas ko manyi effect eco society. Embuzi zifa, entezirwala, enkoko zifa. Obwana nti omukazi ayina akaana ke kafuna oluyiro mu tear gas nga alonda Museveni ng'akutama wa Museveni. Whoever is using a tear gas and is selective. I sat with some security people. Nimbabulia, look what this party. One uncle wangati bakubayo tear gas. Was said a bomb ngati bakubayo tear gas. Tear gas are selective. Buli bakuba tear gas aba police. Ne mudia Bobby Wine, mu kigo kyo muyisa, mu kibuga gye bamumanyi, ne muyita ne mu byalo, bamulabira eddala, ondabiranga ddala. Police is helping Bobby Wine. Why? Nti Bobby Wine yayimiriddewo. Naye abali munda abatayagala kati kabinja ka muvubuka ono tebayita kukkiriza. So if you fail to understand, why should Bobby Wine go to na undermining ngayume eyakuba tuyina maje nga amaje kayogera ko gali munnikazi kakati ata undermining atya tuyina maje has been sorted out kakati ata kubene yakubye tuyina maje. The enemy of my friend is my the enemy of my enemy is my friend. This is what Bobby Wine abazanyirako, and will continue. Now we don't know Museveni you need to each ngombo. But next time we'll vote Museveni. He'll campaign for Museveni. You are stupid, you are an idiot. To assume a political side. Gendo kamama te wam kama. This is a new dispensation. When you look at Bobby Wine, it's not Bobby Wine now. Bobby Wine has reached a level, it's no longer domestic problem. America bali bagugumuse dibwe bati. Abali bagugumuse dibwe. Yes. Kubisi jenzi jukira. Ate besi utayina mukisa. Yagenda bakuba Twin Towers na komawo. Americans decided. Did you see Americans involved in the TDA? It was the British Prime Minister Cameron. Nga America bati bagala mbabasi. Ali ninga ku China. Omanyi ko lebintu mu ngati baba manya. Hey. Sa goyito kola kandi government ya America ya myaka 8. Sai yo ya kubeerawo. Kakati nkoboza. Sai omanyite kayibula we yavira mu police yali ya America. How much money zino simanyi kayimaze yakoze sanga zali zali. Muyizo okuchaza ba president ba America. Ngate muyina tebamaze kwata security yamu. Yes. Chenzi jukira. Kumulembe gwa kayo. Police. The police were under the influence of the Americans. Yes. Yes. Kati muyina je mubadda. Muleme kuwayiriza ng'okero lye mu bwe yagambye. Nti simanyi abali wano. What's the role of the American ambassador? So he infiltrated the army and the police. Timine chimba kuweka wano. No. Kakati if you don't consider those factors, notandika kuba Bobby Wine tear gas, you are missing the point. Ndisinda kuvuma Bobby Wine. Mukula yavuma Bobby Wine, tasobola. Enkeera mukula yali azze kutula mu meeting ne ba mafia bafere Museveni. Naye mukula yali wakujira mu nnyonyi. Abasajja ne bamulinda ku kisaawe. Basajja bambadde zikamera daka cameras. Teyajjira mu nnyonyi. Mukula abayingira mukono. Abadaka cameras ne bamugoba mu motoka ezi. Atuuka ku Diamond Stores ne bayime. Mukula yayita mu Toyi n'adduka n'addayo Soroti. Abo ba Bobby Wine. Abo ba Bobby Wine mubuuze. Yayingira mu kibuga essaawa 6 yakidduka mu essaawa 8 nga basajja bamwisibyeko. Baisabwa 11 mukula yali Soroti kuyingira wano kuvuma Bobby Wine. Abo ba Bobby Wine. Abo ba Bobby Wine.
My friend Otafire naye avumye Bobi Wine. But what's the difference between Bobi Wine and Kahonde Yamukuba? Kwabo bagambye mu mirundi yavuma n'emikwano gye no. Nze bw'ate ombuuzizza. Otafire mukwano gwange. Anti nkubuulira kakati Lukutana naye yavumye. Nti kimwetaagisa emyaka 20. Lukutana is a close relative of Bobi Wine. Close? Hey. How close? Do you have research? I can understand. She was suspect. Bakuloza nawe wagira Bobi Wine nawe bakuloza nti nze sikikkiriza. Wange motoka James giddemu ogiraba. Terika bipande bya DP ya mukazi wange. Terika bipande bya DP. Kani photo ate baba gwensole n'ekyo. Bipande bya DP oli mu yero. Yes, ndi mu yero. Emotoka enkola ki? Yovuze ne. Yowa. Kakati mukazi wako omusanga muloojo ovunana nika enkola ki? Nika ise nika gadi. No ekyannika kwa mukazi wa musanze muloojo nika ekola ki? Is it a protective gear? Is it what? Kati emotoka enkola ki? N'ebifaananyi byayo enkola ki? Ono ali mu people power atayinza kuvaayo. Ate nina omulala ali mu bubiina obwo obw'abalugunda Bobi Wine gwe yagula akamu naye gyali. Gwoba olina n'omuzikiti n'owulira nnyo nga baaziina ng'oyinga ofuuka obusiraamu. No, it depends on your watching. Ffe tugaana ssente waayo. I have this history nti tujja kubalabako obuvubuka obwo nga budduka nga batunda obwabwe ate buto ate bwina gye bulaga. Nogedde pulogulamu yange bw'ojjakana mbwajja nkukuba ennyondo n'enkwasa omutwe mbwajje ajja tukole kakiiko kamu mbakole nkukuba ennyondo n'enkwasa omutwe. Tetuliddamu ku nsi nina abantu besiriddayo okulaba mu life yange ne bwe mpagala emyaka 5. Onkulira ki? I can do without to you. Kakati ffe tetukolera mu short term strategies nti mukula avuma tuvume Museveni tuvume Bobi Wine Museveni atuwase. No, if a man like Bobi Wine can cause trouble nga gomukula tosobola gikola, then the people have voted person no for confidence good in you. You should ask mukyala eno yagala omukozi w'ewaka nakukola ki naye ate tokuba mukozi wa waka ye bawamuwe bw'aba ono takkiriza akugana okuga nti akakalinzi kagobeewo. You sit with your wife, sit with the Ugandans and ask them. Me, my scientific political science explanation is simple. Wherever Bobi Wine goes and raise the dust, the mafia babawo. When Bobi Wine goes to Bududa, abantu bagamba nti batubba. But the government, through the Prime Minister's office, released 6 billion to buy land, which ended up on Gasirand. Baziba Prime Minister's office. Kati do I blame Bobi Wine? Oba Bobi Wine ayina mapuliti ge yabali mu government. Awuyogera kino. Omwanti ogide mu kadi. Ya mukazi wange. Guli mu enyaji. Nombuza nti Wezo kulya embize kuba bagisiise bulungi. Musajja ajiwe waya musajja ayokya. Send you for today and send you for tomorrow. Ngenda kusino ekyaba bano. Ndayite digunzi. Bana bamaje bemugamba. Bano bebaga nti America ebatandeko sanctions. Everywhere you go, MTN. Amatekano okwakulizo bigobererwa MTN Uganda erungamizibwa Uganda Communications Commission. Bobono nyecho kumekisinga okuwoma Orange Sky View yasinga katuwetegeke ati Orange Sky View ajja kumalako ennyota mukaseera akasana wekememulira nga kumalako ennyota ekitutuusizaamu bona Sky View enyogoka ebintu byonna bidda mu nteeko. Sky View gundi nga tanalita kateepuka wekali wemala ino mudakiganga zemiyo nalweza Tosubwa Europa League, La Liga, UEFA Nations League, gatta kone yaffe yennyini, Star Times Uganda Premier League.
wefunire dikoda yo eya eriyo ku siringi emitwalo 49 zokka oba dikoda ey'ekisowaani ku mitwalo 6 zokka era nga kujjako omwezi mulambo gwa premium bouquet nga tosasula bw'osasula emyezi 2 ku Star Times osomusibwa n'ofuna bouquet eddako ku bwereere ate gwe aliko classic oba super bouquet bw'osasula emyezi 2 ofuna ennaku 10 ku bwereere jjukira buli lw'osasula omwezi omulamba weewangulira zivocha ezikusobozesa okugula ebintu ku Star Times Go Channel gy'okoma okusasula emyezi ebiri gy'okoma okuwangula zivocha zino. It's Christmas bonanza on Star Time. Benyondo mu mutwe sirida smartphone eya 3G or 4G teekamu layini ya Airtel weefunire bonasi wa data ebitundu 10 ku buli 10 okuva mu Airtel ku bando zonna eza wiiki ez'omwezi ku buli smartphone empya eyungibwa ku Airtel mu myezi 3 egisooka eyo nno diri yakatawi yiga *775 *9# okunyumira double data ebyo bye biruma abayaaye Airtel the smartphone network erungamizibwa Uganda Communications Commission. This time of the year is a time to share, be joyful, Patrick Henry care. With gifts so rare we share, the sun came to Jacuzzi, to you there we say thank you. Asante. Let's make merry this festive season. Happy holidays from the Reham family. obulububuyire bw'okuba hamwe banyaluganda twena n'abanyamukago okusheka hamwe tukalya hamwe tukanywa hamwe tulalukunde ekyo nzibengeza n'ebirungi anda twena tushemererwe tushabuze tukundane taste of shaza amashemererwa g'ebiro bikuru n'ecupa ya Coca-Cola omu Christmas egi nitubengeza nohire nungi kuruga omu Coca-Cola. bannalubaga south mwenna kekadde mujaganye ng'ow'ekibungu gwe bagabudde omungu nanti mukasalozias yeesimbyewo okubakiikirira mu paalamenti y'eggwanga azze okugonjoola ebizibu ebibagigijja. mukasalozias ajjidde wansi w'ekibiina ki National Unity Platform era akugamba nti yekka yalina manvuuli. bannalubaga south gye musaanye okweggamamu mwewonya ennaku eyiika omukuba ebadde bayimbye endubaali mukasa agenda kukwata busoomo alambika ensonga eziruma lubaga south mu paalamenti oba mwegwegumu ku mutumanga ku nkulaakulanira bwako gyaleese mu kitundu nga tannasaba nakalulu. mukasa alayira okufiira mu kitooke kya gonja kisinga mu muwaakalulu mu mukakasa mugenda kuba musenabijje n'olwekyo londa mukasa aloysias akukiikirire ng'omubakawo ng'otunula butunuzi awali akabonero ka manvuuli olwo ebiseera by'omu maaso bibasange nga mulipita ng'ebyali etekeko ekimuno. omuzadde okalubiri Mwana ina ebisoko. mawulire bagazanyiramu obagubyawo abavuddeyo okuteerawo enkola ekusobozesa okuyingiza amagoba okuva mu ssente z'okulima okumanya ebisingawo kuba ku nooti 757 356 lekerawo okukolerera ssente leka ssente zikukolere cash talent. Mama mukisa wa mukisa ngabo usafiri sasa tulambira kasana mwemuje mubitakisinga heavily ebirango mubitekako 10 time 100% musigaze bitono oba mukolewo pulogulaamu eyokubiri naye bange mumugirina mwagitaddewo ddi mwagitaddewo bange mwataddewo eyokubiri abantu abatawulidde ogoberera nkwagadde ate waliwo wanayina abantu
naye bakyayanira olimba kakati kankwate ku kino eky'abamerika eky'abamerika kiri bwe kiti yesi nze mbatulyanga mwogera when a state like the United States makes a decision before final response there must be an inter-party discussion between the soldiers, the police, Ministry of Foreign Affairs, and the government spokesman. Because it is a serious matter, you are talking to Foreign Secretary Pompeo. You are talking about an issue raised by a congressman. Ofano, agenda Besigye ne bamugamba nti wandika ekiwandiiko ekitulaga nti NRM yava ku mulamwa n'akiwandika asabumitinge mu meeting ettako tebagiyita. Besigye n'agamba ne bampa ekiwandiiko kyabwe naye meeting eganye okutuula. Ofano yamugamba nti oba olemeddwa okulaba chairman we NRM President kakati a congressman raises an issue. Look at what they want. Are they talking about regime change? No. They want Museveni to be here. What they want Museveni to do is that we are going to deal with you in the future, but have a clean election. That's what they are telling the government. See regime change. Settlement is abazungu nze nzimanyi. Regime change. No fly zone. Engagement. Mbitegeera. Many Africans don't understand these things because it was more propaganda. What these people are not talking about to the president. They are identifying people. They assume that they hold the power in this country. Kakati, if I get that point, then I come to the conclusion. Our people are not being referred to ICC. No. Let me give out to the Sowanyanas and opposition people. How can I answer this American in an international language? One, you are talking about people dying in riots. Do we have peaceful riots? The argument would be you kill people in a peaceful demonstration. But a riot? Don't they have riots? The other day, in the late centuries, I see 5 years ago, waliwo omusajja bamuyita Rodney King. Bamulaka ku bifaananyi nga abapoliisi ba America bamukuba. The rioters almost banned the whole of Los Angeles. The American government deployed the troops. I remember seeing troops decently. But you must understand, the rioters in America, you know the blockade, local defense, but if they tell you, by you PDF, you go. Hey, Amaje Katikera. In fact, Singaba dear military police, Bajifuda police. Oba military police in a cutting out close. Aba military police, Baba Bana, Zimbaina. Bana. Take whatever Bakabijuka Mayinji. Military police, but Mukundi, what you watch Seka. Whatever Wakasaka Bakayuka and the police. Why? Their invisibility is still around. Bakamyufu bano musululu gwa bwetekuwanga kogwa abantu 10. Ngibabba nayo. Gwolozaliwo omukazi singa faza ayina omukazi contrary to gundi kanonero nga ayina omukazi bw'aba afumirira obwenzi omukazi gwayendako ategeera nti ayogera sense. How can a policeman come and reinforce order nga omuntu omubbi bakolagana naye okubba ebibanja by'abantu bana bajinga endagaano bakolagana ba osi. It's lost. Defend, tell the Americans that you see the army because the type of because we can understand in the normal circumstances a president of Uganda enjoys privileges that if the campaign time expires Museveni can turn into a rally into a seminar, but this we cannot do. Why? It's a disease. COVID-19 is not chased away by yellow colors. It's not a bivu.
ebivukani biki sabbiiti bakugamba n'abamaje bennyini tibwokola amanyanga totawana kwogera naye wetwale musero weka lindako sanction zino zikosa ziti ye anti kakati bali abazungu bagezi itiretako nuyu sanctions kakati komazo nti egundi tojja kutambula bweru tolifuna training mu America siba siru omuzungu talina kintu kyakola mu nsi yagamba no fly zone ne South Africa yetula ku Security Council naye yakiwagira nga yerowooza nnyonyi butabuuka bagenda makka no fly zone tebagenda kufumba wano mmere kitegeeza ne sefuliya tuzitwala Gaddafi kye baamukola era ekyo kye mbagamba nti abaana 6 bagenda Benghazi ne balumba poliisi yaayo ne babba emmundu 6 Gaddafi n'ayungula tanka 10 Sangozi n'aga this man wants to kill his people mishandling of the 6 boys in Benghazi zaatwala Gaddafi kakati nkugamba nti bano gavumenti ye yali badde etula negamba how did the Muzeyis find themselves in doing police work amaje gakola police work are you telling us that these blacklisted officers are rebelling against their commander in chief? What type of justice is this? You talk about the insubordinates when Ochola is not listed. As Ochola told these Americans that I'm not in charge. If you're not in charge, so if the soldiers, if the officers, why do you arrest blacklist the juniors? It means the juniors have rebelled against their commanders. Is it true? Kakati ejo nkitegedde. Naye government yaffe eri label. Tesobola. Teyina bwogezi byonna byafa. Kakati oli munnaffe agenda kubateerawo ekikwaka company to salvage Uganda's image abroad. What type of ambassadors do you have? Baliwa. Who can come and defend the government? Baliwa. Bambassador bamwe bemuyina abagwa ku bwala DC. Tunuulira mugalaga mukolagana ne China. China yaliyo luli yali agudde ku bwala DC. Simanyi mugiso gwe twasangayo n'atwala Museveni mu banka ate gye yatwala ebbaluwa ng'agitwala wala ba Bessel ne ba Mafia kakati kiyunga ku mwatwalayo tayagalayo. Yes, there you need serious partners. Abajamani bapolitisinga nakugamba nti waliwo ambassador wa Uganda president yali ayogera ne Makeri unakwata esimu nuha nti ani akubye mu meeting ensiyona ne mutunuulira bwe the German government protested. We are senior partners in Uganda. Nemutulite bambassador ebikuwangana ne bakyogera nga twaswa. Yes, anti Makeri president yali ayogera ne Makeri oli nakwata esimu nuha bamukubidde mu meeting nti ani akubye nuha. What type of look Kenya vice president ne president bali bafesinga ICC but they mobilize everywhere kubanga bwogenda ebweru Nigerian embassy ne Kenyan embassy zo embassies ne Ethiopia naye omusajja nga amaze okubekesa ngani Kongo yagenda ku mbaga y'abakongo anyongera bali bamupatula yana yamba asatu tanywanga ku mwingi tasobola kola pate uwe. Kakati if the government has no capacity to defend its actions bwe buzibu bwayo. These are highly disciplined soldiers and you don't know the bearing. Why did they include an officer general who is going to take a command in Ethiopia? By Nigeria for immediate discipline is hated everywhere. How can this same army that is hated everywhere because of his discipline be commanded by indisciplined officers? Rubbish. Kuba akantu kange genda wona ekisokuli kano. Museveni yagambe juzi nti abantu balina fear naye yali yakiwulidde nti okulonda kuyinza obutaba stable biki. What do you expect from the president? Abantu yali kugambye nti anti kakati anti kakati we baba bavotingira mu Kampala ekyo mu yakikolako mu yateekako okulonda mu December nga amanyi nti banna Kenya bo bakomawo mu gwa kusatu n'entebe bazitwala n'emmeeza. There were no rights in Nairobi. Tewali yokulonda bantu bali bagenzi. Si ye issue. COVID mungi nnyo. Obwavu bungi nnyo. City Council eyola ebintu by'abantu n'ebiyiwa. Is it an election year? There are many factors. But because you don't have a political man in Yiso who can make a political brief oba yasoma psychology mumuyola buyonzi bakatabaza mugende n'ebintu byamu tujja kulekayo kwogera. Mujja kwogera. Tujja kwogera.
kati kuba akatambi kange tumalize ne muzaata oba muzaata bwemba mala muzaata nalwesa ali bwati akakati bwubanga otwala obudde bwange kuba akatambi kange amakoti blazer ziri first class tune blazer dokas okuva Thailand n'amasaati ga Van Hussein tulesa amasuti g'empolo okuva Bungereza, Turkey, France, Italy, Bangladesh, Thailand, North Korea n'awalala okuva mu badizayina ab'omulembe tutunda amasuuti n'empale mu bika bya Oses